Naye bwe badda ku ssomero, mbasaba babeere nga bateeka essira ku bye basoma, kubanga bafiiriddwa ebiseera biwanvu. Ate era mu ngeri y'emu, abaana njagala okusaba bazadde baabwe babayambeko, baleme kubasuula busuuzi ku masomero, kubanga bingi bikyuse. Nolwekyo nno nsaba abazadde bakolaganire wamu, n'okusingira ddala abazadde abasajja, ensonga eno baleme okugirekera bamaama, nga emirundi egisinga we gibeera nti ebintu bingi tubirekera bamaama, okubatiza, okusaako emikolo ng'omukolo guno we gubadde. Aluusi abasajja tusinga nnyo kwettanira abaana nga bamaze emisomo obanga banjula, naye bino ebirala bye bayitamu tubirekera bamaama bokka. Nolwekyo nno abaana bano tebajja kugenda mu maaso okujjako nga tukwatidde wamu ensonga eno, kubanga nkulu nnyo. Era nsaba abazadde bakolereganire wamu, ate awamu ne bonna abasaanidde okuyambako ng'abakulembeze mu bitundu, tukwatire wamu ensonga eno ey'abaana okudda ku masomero okubayambako. Tewerabira ku subscribinga ku Focus TV yange, bingi bijja.